Mukyali mulabi mulungi, tukyagenda mu maaso ne Bishop Ssekamaanya. Bishop, obadde otunyonyola wano. Otandika okusoma. Yes. Ntandika wano, we natandikira okusoma, najja simanyi abakyadda. Nanesala sizimanyi, eri yali ku mutigi. Ne bajjajja, tuli mu kulya, kuzannya. Ate bajjajja kojja baali bangi bali wamu bamaama. Ono ni kikyo. Niyo kyata ne kukenenuka lunaku ne natuuka wano. Yali Pasika 1945. Kyo nkijjukira. Ngambe nkubuulidde. Ono ntandika okuzibuka amaaso nti ensi te lunaku terubeera kubeera awo kuselebureeting. Ngiyi mutu nyingi nnyo kyotulaba kikiki. Mukwano Masavu bla bla bla. Nga biwandika ku bisenge. Nange kye nakola. Kiraga kyotulaba kikiki. Kwata sapule tusome. Naye nali mpandiika bubi. Kati mukwano gwange si yamujjukira ani. Nampandiikira n'asingamu n'ekkalaamu enkalu. Ndowooza nabireeta mu nnyumba muno. Kwata sapule tusome. Olwo ng'eddiini ekunyikidde. Ng'egenda nnyiki sigati ng'egenda nnyinyikira. Nibyo nabijja wano. Kyenajja wano y'okusoma Sunday. Kutuyinza kukirowoozaako nti oyinza okulowooza nti sisome Sunday. Tubikola mu mpalo. Oluusi ogundi omuto yagenda n'asoma n'akomawo asanga emmere bagikumyemu ng'aseesaamu. Waliwo abawala bwe nga bamanyi okunyiga ffe ffe tubimanyi tusobola okukumamu. Ezisijiganga ku mmere. Naye nga tubikola waliwo asigala waka. Luusi kwa kubula omunagali mugende musome sinja kusobinja kujja oba kansome esooka oba kansome eyokubiri nga ati byonna nga byetereza byokka omanyi anaasigala waka anaasome kuba emisa ziriyo bbiri naye esigali zenkuma waka sijja kusoma afe ne lugenda naye nga abazadde batutereza bulungi mu ssomero eri nga buli Sande abayizi babayita abaana babayita tikyabirawo n'abayita era bangi babakubanga ku mande nze sikubibwangako era banyabo tegwali mutawaana gwange era bwenkuze newakubadde nga nkyayiga ewaffe wala eriyo ojja kulabayo ekisulo gyenva nga ni muluwumula nga siyinza kwefaniriza ku butajja kusoma oluusi nga ntambuza ebigere mailo zisukka 10 zikilomita zimekezo ninga atambuza ebigere ku ssaawa 3 nga natuuse ddoola. Okusoma kwa kwedini kwatwala bbanga ki? Obudde bwonna atutegeeza ki? Aŋŋamba okw'omujiji ogumalirize. Omujiji nga mukaaga. Bwe twagumala ate omwaka gwaddako n'entandika okuyiga. Bishop mwasoma nga biki? Ng'abaana b'ennaku zino basomayo mwezi gumu? Si bwe kiri. Tulina stages. First communion mwaka mulamba. Nga babategeka. Confirmation babategekera mwaka mulamba. And tulina kye tuyita solemn communion to confirm your baptism commitment nago mwaka mulamba. Ati mu Luganda edda yayitika kali mwezi kati gye tuliyita kumunya esooka abaana babategekwa mu P2 mwaka gwonna ogwa P2 kitegeeza 3 terms school time babasomeza mu ssomero kati babategeka okufuna confirmation oba okusibwako emikono era mwaka mulamba kye kimu ate baddamu to confirm the baptism of ours nago bakubeera mwaka mulamba kye tuyita kumunya yekitiibwa nefe ebyo byonna twabisomanga mu bbanga eryo tubeera ku mujiji nga ettiryo bya magezi ng'olina kusooka kumala bya ddiini n'olyoka ogenda mu byamagezi era nago bye nakola kyobala edizini nakaza nibana abaana oluusi budde bwa ddiini nti ali tugenda mu sipooti tugenda gindi kati tulaba wonna ddiini tekyasomesebwa bulungi ife twanyikira twanyikira kyekyo olaba abanyamba wano okumanya obukulu bwa Sande n'ennaku enkulu ez'abakristu kaniyabisa olulimi olukati bwe n'agataze omenja kujja kubuza abantu kegamba tugamba amazaalibwa ga kristu nga lunukulukulu nnyo nga mutimba obukomera bikutisimugamu ebiri mwakolanga ki okulwawula kundala n'ogolola bulungi
bajja kugula ennyama, mujja kulya ennyama empujji. Ate emisa nga waliwo ez'ekiro nga eri abagenda okusoma mu misa, fe obuto olusinga lusigala naye olusinga lugenda ne bakulu baffe abawaka. Era nga nawe waka kugamba nga muli ekyalo kyonna ekiwulirese nti tugenda kukuza amazaalibwa ga Kristo n'ekisooka byonna kanisa oba kereziya olwoke bagenda banywa omwenge. Si guno ogw'okugwa ku kkubo, gwa kintu kiramu. Ate nga balina balina be banywa nabo si kumala ganywa wona abajjanga okunywera wano ngaera mikwano gyano era bwe bakuze omu ku bwe baywanga n'owa wano yo yali awo naye yafa bajjanga ne luzannya omupiira naye ku sayi ne banywa bonna omwenge. Ono no ekitaawe w'oyo nga bakuŋŋaanya ssente mu kereziya nga siwala nnyo kuva wano ne bakolanga omukwano era nga banywa ba mikwano mikwano si baligamba ngenda munaka nengenda mubala gwa kintu kiramu. Suuka olindi nzija ngaesomulagwa osuna ekimu kinayigira ennaku enkulu tugambe tulina olunaku olwokutwalibwa ne Maria muggulu olwo lwali lukulu nnyo. Maama wano baali bamuyita Maria ng'alwetegekera bulungi nnyo nga tutambuze n'ekitafaanayi kyabi kira Maria ali abagoloza tukisinze no these are visual aids kuliigiza yikwetalaba awono nga lunaku lukulu nnyo nnyo era buzibu lutuuka nzijukira wano kati lutuuka 15 October ebirozo bijja wano tebansuuza wansi kunsomesa ne through practice kyengamba abazadde singa mu abaana bava obuto nga mbayonsa eddiini nga muyisanga eddiini bwe bagira tibayinza kubyerabira olunaku nga lukulu nnyo olunaku olwa pasika easter tusoma ku ssaku lwokuna olutukuvu tugenda tusinze walungu tugenda mu mpalo ekiro tugenda n'abakulu ono bakoma oli n'agenda okwejjusa mu nnaku ezo olundowooza lwali lwabikira Maria bakadde bange bakadde baffe bagenda ne bejjusa kati maama yagenda nga batabani baganda be abamanyi mu father namugamba nti guli nga simulabye genda mugamba ajje yejjuse ekyo sigenda kukyerabira yejja naye kitaawe w'oyo father ekyali mubuvuka wano nagamba father akugambye olunaku lukulu genda wejjuse era yeyambula kanzu yejjusa bijja byokka olaba bafaaza baali babamanyi nnyo wano taata ono wawano nga muzimbi eri ekyolonesie bagala nga bajje wano buli bafaaza bonna bali abali nga nange nkyali wano teri ofaaza ataatuukako wano ngaamwetaaga ono yali kumpi nnyo nabo kulu biddiini eyona n'okwagala mpozi no nze saayagala busuulu ne byonna olaba nava butunga busuulu ti mbamanyi mbaagala ali niri ku ssomero se nali mulalumu nga byebatugamba mbuno wamirako n'ekinusu nga wogezaamu okusembera kyali wajjajja nga siranda kutandika kusoma anti lwava ku mabere nze ogenda okutegeera nga ali wajjajja eddefu bwetwakula maama yali akutwaliddeyo ki togenda kulaba ku bajjajja nga wakava ku mabeere nidda nali nkuziimu kyentegeeza bwe nava ku mabeere yempisa omwana wava ku mabeere bamutwala bajjajja takulira waka mwete mubimanyi ebira mulabye naye yempisa omwana bwava ku mabeere oba agenda wasenga oba agenda wajjajja azaala maama oba azaala taata yinga bakukabira mukabisi ege wajjajja azaala maama. Twesiimye nnyo okutweyungako programu muntu w'abantu olinanga essanyu Robina Mweruka tukyagenda mu maaso ne Bishop Ssekamaanya tugendako omulamu katono tukyadda tova ku Bukedde 1.